And ibi mutambuli debitia. Of course, round about tukusako ba serebubo, lifestyle ya. Bwena wa muntu wabuli joba nechizivu cho tukutukako, edane tuchogena. Kwa katulabe biche Ebibadde eri, ewo mkulu, Geoffrey Lutaaya ne Hildreman. Tukiriza tumaze okwewandisa batusaba empapula tubitutwalidde ebbanga ddene n'ebyonna tubimaliriza mu mirembe kitambudde bulungi era nebaza mukama okuba nti kitambudde bulungi munanga abalala baleeta empapula ne bamusaba kino nga takiina naye nze buli kimu kyebabadde baagala nga tukiina bamama okata basuubire for the first time okulaba ku mubaka omubaka bwe beekoledde omubaka owaabwe omubaka atabeesibaako omubaka n'abalumirirwa omubaka omwana waabwe wokota wokota ate munango yabadde mwana mulenzi omubwa ati Hildreman ngabadde ne mukulu munnaffe tata waffe mu industry Geoffrey Lutaaya naye atuseyo wali bibi banabadde mukwewandisa n'ate twaguddeko ne ku muntu omula